zeka milioni lunakulwayo lwakuna enkya lwakutaano bayo lwakutaano oluddako tujja kuba tuli mugwanga mujje like it or not yagala oba toyagala kati mwabali mukusaba oli waddeba okusaba mu ddiini yo nga bw'oyagala naye ate shoyo yakubeerawo kitegeera bulungi so tuli waneeno okubeera nga ate munaye tumanya ebibadde biri mu kutambula mu industry joze kamera ali bulungi talina buzibu ali ready okubeera nga ate munanga atukuba endongo come Friday nga 24 joze kamera oli bulungi ni bulungi kyekiganye kyekiriwo ekyaganye Valentine. Piganetia. And I never knew anything. What? You say, I'm Charanga, you are a new. Let us have somebody who sent them teachers, not passing a bachelor in a stumble, but only all with you stumble. Bachaliba, Basaja, talk to him, Bachaliba. I know. Bachaliba, what I did, realistically. Because many of you are preparing the Kujaku performance. Yeah. You are a single woman, I know. Kwako kuyimba tuyimbye tujayimba tukyakolera benzi bali timing yaabwe manyinga ng'omuntu ali mu vibe ate vibe leero ya ekyo kyambagalanga nnyo naye so katonda w'amaanyi nkyali mulamera okutambulako bingi nnyo about show yo yamala okubeera ngatehappening of course olwembu yaga n'ebirala ebyatuukawo abamu ne bavaayo ne bagamba kibadde kimugwanidde yosa about that anti kaka tumanye muli wali katonda wabeera ositaani n'ekisinga obukulu nti kubyokuwombya abaani asinga amaanyi katonda yasinga amaanyi oyajjakera agambe bwatyo naye bana uganda balina problemu tebanoonyereza nsiba nkibaga nti oli abeera ne smartphone ati nakubuuza ekintu ekiri mu smartphone kanku ekyokulabirako mukwano wange abanda kutibya fere nungi embuyaga yakuba stage yaffe ku lwokutaano enaku z'omwezi nga 10 stage neekola businga kale nyinza okubanza ndi mwonoonyi nnyo nyinza okuba situukiridde nnyo naye ate ku lwomukaaga olwennyini nga 11 paapa okuva e Roma mu Vatican yali Kinshasa naye embuyaga stage neekubaki n'egikuba neegwa kakati oyatekawo embeera etategerekeka oyo sitaani yababa amulinnyo ku mutwe ku lwansonga ekyatuuka ku nze gwe baligae nti oyo ekimusaanidde kati paapa kyali kimusaanidde so njagala nti bantu bategere nti buli kintu kibayita bizinesi mubamu loosi n'okufuna kiba nti ali bakola insuwalensi kiba nti ali bakola zi third party ku lwansonga bizinesi ebamu okufiirwa n'okufuna abatunda amagi temuli amagi omwaka bagatuusayo bati ate nga magi kyekimu ku bintu byakasooka okwatika enyuma mumusula mulimu endabirwamu zaatika naye era oliyange n'okuyingira bizinesi eyamayanti byatunda bikola ki byatika kati naye munkulu eyange bizinesi gyenayingiramu nkimanyi ti bizinesi teyiko okugera budde okyengera mukwano teri muntu tetukeranga kugenda mu maka g'abantu bakuba migo kujja mbibulukyi kujja tulaba wabula okola birungi n'obuulira abantu bakwano bonti tugenda kwera wano olunaku lwetinti ne bajja kati ekyo kigifuula bizinesi buli bizinesi erimu risiki kati yo risiki eyagwawo naye kyensinga okubaza katonda nti temwalimu luzungi bayita fatalities singa yagwa omuntu n'afa so ketwebaze katonda nti mistake eyatuukawo oba ekintu ekyatugwako tekiri beyond repair era tugenda kiri repair nga ku lwokutaano kirina kyekikosa brand yo tekirina kikosa brand yakula nsonga nzinaga nti nebulingalamiza nebo olintemako amagulu kasita olindekera eddoboozi kasita nga nkyalina omutwe gwangera eddoboozi eyo business yange si bigambo by'abantu byebwogera oba bigambo byantegerayo lyoba yoli kiba nti siina gwe mpita mu studio okujja kunyiyiza music wabula ntola ku byange naye nga bana ate bafaani bo bafaani bali kyatukosa ffenna nga bafaani kulansonga faani muntu faani si mupangisa nti agenda kudduka ekya faani muntu akwagala okuva ku mutima so what happens is bafaani bali kyabakosa naye kyemmanyi realistically ate nga nkyogera ndi 400 nga neesiga kyenjogera bafaani bange gyebali era bo biteefuteefu okujja okukola ki okujja okunyumirwa ate mugenda kutya abalala bagenda kujiza nakajanja ku lwansonga nti n'ebyogero byonna bakola ki nabo bibaluuma tebiruma nzenzekka nze naateeka ale ndi muguwaddaluyo so biwulire neŋŋamba waleva naye kati mulimu bali abantu bambye batya faaniwo nga bamugamba nti kamiyo oli waati nga nandi njogera ne mamafiina yesterday evening mafiina yankubidde bambye essimu ogyeko ekyama mafiina mafiina mukwano gwange nyonyonyonyo nankuyangamba ndi busiya eno naye kamiliyoni nkubuulire nze ngenda kugulira abantu bitaano tiketi kubanze nemugamba ate abantu bitaano ogenda bakusanga nanga nze mmanyi abawagizi bwe gyebali so kati oyima nemubuuza ne mafiina kati mukusaaga nemugamba lwaki ezo tozimpaga ez'amabugo nangamba nedda se mumanyi nti gwe ojja kusobola okwegumya naye bali bafaani baffe abamu nawe njaga basobola okujja so okuwunzika ekibuzo kyange nti
bafani bange bawulira really bad nze nange nawulira bad nayinza okwediringa nange nakigezaako era kyakigezaako naye bafani bange bona gye bali ndi very concerned ku ndowooza yamwe ne bwemwamenyeka emitima gulowooza fani wange bwawulira bwotyo ze nawulirange abantu ayinza okugamba kamino maybe ebintu byakoze mu nsi muneeno ng'oggyeeko of course muli maybe n'ebirungi katwogere kati maybe ku bibi kubabagamba kamiliyoni ayinza okola ebi byakoze owa boda bwe yakola abantu bakuŋŋanya ebintu bingi nnyo ne bagamba kamiliyoni ensonga lwaki kyono tebaddeewo n'ebitabo ebituwuliye ku ddiini bitugamba mujenga aboonoonyi tubafuula abatukuvu era ne mu bayibuli waliwo vasi katonda gya jesus gyeyagamba baakwata omukyalo omu nga bamukwata bamuvunaana bwamalaaya bagenda mukuba amayinja afe babuuza jesus lwaki okutambula n'omukyalo oyo bakutta amayinja bagenda mumukuba n'abagamba yenna atainonangako yabasooka okukasuka ejjinja eryo kakati saagala abantu ate bannayuganda no tuli bagezi lwako ffe tweze emabega katyodde otya notanga okulowoozaawo nolowooza ebintu ebitalina nankwatagambo kamiyoni ayina yayomba n'owaboodaboda sinze sooka nola wabodabodaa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 
kugabira nkira kuwa manya watali manyi ufuna bulungi so okay Chameleone yesterday wabadde yo press conference Biggie yabadde nayogera mbadde ndi awunda promoter amuita Abitex yagenze natugamba naga abanange Chameleone ekitoka kyabyo na yafunye sente Chameleone wafunye sente Abitex we yagambye naga naye ku sente ezo lwaki takwata nawako Biggie because naye yafiirwa nnyo okusinga million kitege wakiwulideko nakiwulide naera njaa nkutegeeze nti era tutuddeko ntegere abada Uganda bwa bwetonya baagala omusana gwake bwe gwaka baagala etonye kati omukulu Abitex mukwano gwange era musamunye ekitiibwa twali tutwafunako obutakkaanya mu bizinesi yaffe ongendo obonaera kati tunatuyamba mubuuze kenyina mukulire nesingaabe mugakigwe siina mutawana gy'oli abantu abo bennyini nyinjini abagamba nafunye sente ate abe bantu nabakere babagamba omukamini ntalina sente ambe wazifunya kutashoyo okubeera nga tyabe kakati muyigenga nobbagamba lwenzirina mulekera okugamba nga ntulusiina ate oluvannyuma lwemwaga nemugaye nina you know banaye saafunye sente yembwe nazifunye kibiki ofuna guyi wabula kyenyo omugamba Abitex waba alina gy'amanyi eri abantu batulumirwa babatuwa ku sente notulaba nga batubudaabudde batuyamba ne Biggie naye ayimizewo ekivulu kye se bwetweyanziza tweyanzize ge tukulembere tugende tuzisake ffenna okay njagala kumanya maofisi ge wagendamu oba ne kati abantu abagenda okubeera nga bajja mu konsati yo omuli vice president omuli mama Nabbanja omuli katikiro wa Buganda abo bo watrying otya okubagamba mushene eganye tete happenings ero but next time come because it's hard ogamba abantu babeera busy kakugambe nti abantu abo nabo walabaka kubira ddala ku ekiti wa katikiro musajja munene nnyo mu Buganda waffe wano bwe yawuli omukulanga gwanga mujje n'asala asiima tusinga nti tuisinkana n'atwagaliza ekimulo ekirungi mama Nabbanja kye kimu bakwano bange saga ate mutandike okuteekawo bibeerabeera bimu ebibuzaabuza abantu kabere speaker of parliament kabere honorable Todungu bangi bakwano bange eri kivulu kino ekyagwawo ne kiyiika mbeebaza mwenna abakwano bange ababibitiibwa baakuba essimu mu kunyolwa era ne baŋga nti wabaawo kyonna ekibakigaanye nga basoo kikwasaganya batuyambe muko mbatuukirire so nabo kyabakosa Amiri, beefu zino zikyakola mu industry because mulimu abayimbi abatalina maanyi abali mu kulumba balina amaanyi kitegeera kino kiba kiyamba maybe side eri kuba yebateri amaanyi nnyo but ne balaba nga batrying okulaba nga balumba bano abanene bali waggulu beefu ekyakola mu industry because kumwendowooza bakoleranga by then but now beefu ate beefu waffe teyali beefu wakweyisa mu maaso oba teyali beefu wakuvoola twawulyako Chameleone ng'agamba Butcha Man nti mulema twawulyako nga nvuma Bobi Wine kigambo nti kino oba kiri naye beef waffe yali musical beef naye sijja kuba nenyaba abajja n'omulembe gwabwe ogulowooza nti beef ajja bayamba cause at the end of the day bina nje bigwira mu music bigwira mu music wano sokere nkyane weparty kanobukagotola banakuba ebikode akenaga agenda mufuntula yogera mukuba neba mutuza mu kaboksi muli ne mukyala wuke yina mulabira ddaga ga musibirisa ekigumo semubi so mbiwulira nno byonna that is a seed that would be wa beef naddala n'oyo omuntu kisinzira muntu kinaye right anybody kabere gravity kabere saha kabere dikenzo kabere yanga mulo kabere excess kayemba the seed of beef wabitibyayogera obiwulira
sibonye budde ibyeddala na uya ke byaso kandi bena tulanga tibina jyo jibi kimina kunga tako kujja ko kwagala kuuntu lako ibyembye sonyiwa okay yes kibanga kibanga abantu bagula mauli mulimu abagula mauli ngaita aga bya bya sports era ngo rumala kutoka ku bantu mauli gako makasa labe cyanga yo akoma bibita bisana kananga bwenje nzembo zanyumya zinyumira bwagizwe nezi munyumira munyumira no entertainment era mukubiriza agene mu maso okusanyusa abaki abawuliriza abe nange ngene maso okusanyusa abawuliriza abantu okay tabi tana akukubira ko kasibu of late obabwa mukubira ko like ekikulu cha bina ngaba yindi njanga nti ze simu yawe najinja ko eh hey. Nagenda mu hibernation nagenda ko umuzamu kulansu materi agenda ku nalika ke abantu abakulu je manyi nti abantu abakulu abaina okay eh saga bankubira ku ngamba ngato wae wawulide bagambi saga bankubira ngai nti wae ato si abantu kayo limaziga at this point neta gabita zimoza kuza nyisa chiwali kuika weight ka kagwanga mujisi leba zani mwa ya kabi wali mkwalo wange yajingulide wabane yanza sija na kuogera linya gwa mkadenga butano chituni eno apo watch 7 ne yajingulira ngamba yanga 10 lokwa budde bogoja ko bola biro budde gwe jitu yili stage we yamaro kuika chibune chitabayo byagero kutoka bina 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 tatu mazuri haso tumazo ku costume zimazo kutoka mugwanga tuzitumiza abazinyi bichimu cha prepare So actually na hivyo ni fenon records ni bagamba ati tetugenda kudde kuri haso hapana temuga kudde kuri haso ah ah tedi okay. Bizali za gwa sawa ya genda kulia ngulonji kwejja njaba na just get setting up minds of kuna ati abantu kujja ko boze na bande sabye babandi ba maestro bani bagandi manyi tuongere menye medanga 10 oba 2 zali meka ruli tatu ga perform ali ogena performing meka bajazi uli anenga chengendo kukakasa ndi bubanga busungu wali bagama ni mukambe ngo musoto omukube ko wachile manya musoto akatona kukuba kogwa mukambe nete bakulimba nga ate bane bakama bange mawulira nga mujeke ebigambo nokwagala okunafu yabana Uganda amazima ku yomaga kola ki agamani akati aga mazima genya age yo ke kulo kutano lo genya na bayimira abantu ate ngira kuva ko ki mukiro tano yes pokono wange mwena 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 mbe bazo kusokela dala okunja ga emyaka zino jona no kumpagira 25 years Enjawulo yagwanga mujje nti one celebrity emyaka 25 yeah yemyimiridde bakwano bange nali badde osanga ni musawo bali abasawo bakuba empiso nali badde bamuvuzi wa nyonyi wana badde makale ko mulungi naye neyamukuyimbira Uganda neyamukuyimbira eggwanga yange ekyo kye kinyiridde obulamu bwange n'obudde bwange n'emyaka gyange namwenda buli omwaka bwemanyimira emyaka 25 kitegeeza ntandi ku myaka 20 okwereza eggwanga lyaffe Mulungi ne muki ne mbubi mwenamba yita bakyali bange gwanga mujje gwanga mujje jangu kaka senti bigi twaba mukolagana nga business kasike ko brief ya bigi yo naye nasaba bajimanye abantu singa bagamba bigi nti yo kamili ni loge na musola ngoli mukazi kamili ni mugwada ruto je musola bigi nga yaganje okola ne kamili nga chichi loto chenenga bambi tayina chi nga bamutisa abantu abambe simanyi So big enough mixa najja ntukako bigi yatukako nzina so meeting a bigi meeting a wabwe ka yewabwe makaga chishawe ni mama we ni ntuka bigi ni ntu ya bwati family bigi ni ntu ni angabe unyanti ndi muntu ni wakabe yesi ndi muntu tunya juice ndi chegulu bunyi ni ntusima gana aga bantu abachi aba wa mu bigi zemu igize bintu binye mu ndonge nokubadde ye ayagala nyo chakola Chesizo muigiriza muigiza okwera omugumu n'okwera omuvumu n'okukkiriza nti no bwemukwatala n'omuntu nga munaakola ekintu kirina okugguka nkyogera ndo nga tesikyala kutya ekyo si ekimu kya isose ne bigi ate si ekigenda okusembayo tukyakola paka tuliko okukolagana ffenna naye ekolagana ne bigi eri bulungi nnyo era nkedde mukubirako naye tunamalira ndoza interview ya ffenno eno erina bulungi Hilo le guru bobo ya ganyangu za ndi bibinga tuli eri namuga ibigi yero saga 10 meetinga tu meetinga ku nyima bya maziga bya kama era namusubiza ndi doze mutwala out mwaga ah kuli mwa ba comedian ze last kina baba ni bakuzanya musiki ya njabulongo olana do you think you should solo kubango mimi ya stage mno sharinga na bo stage yeah I don't show so gaba ni baba comedian ba comedian ba farangira bo radio kula bo musanga aro ni bivera na biteka wati mumpala so gejja kabina zini abantu acha cha chese ne ate sibanyoma bwe ngaba bwetu bwe muli mugwa kali wali agala comedian akole ki age nansome ku muli masenge je abansome ku bukede abansome ku BBC abansome wa era ba ina kuzanya skit za bera nabo mbebaza okuba nti bamanyi
bamanyi current affairs bamanyi byinkwatako nokubanji ba updating abantu bichigena mas